Jeguange yokuntiko ya Uganda Premier League nga zikansa abazanyi sako nokwanjula abavujirizi okuziteka mu ensimbi olwaleero timu ya Wakiso Giants eyanjudde kampuni ya World Wizard eno ngegenda kugiteekamu obukadde bibiri obwensimbi okumala omwaka gumu. These are not the official judges for the season, naye for branding purposes. Sula Kamoga ono nga yakulira emirimu ku ttiimu enaagamba ensimbi zino zijjidde mu kiseera ekituufu kye babadde basinga okuzeetaagiramu era zigenda kubayambako nnyo okuvuganya okuwangula ekikopo kya liigi eno. Buli oba ne ssente oba osooka sula abasambi omulungi oba osooka ofuna omusambi omulungi, so zezimu ku factors eziyamba amakirabu okubeera successful. So ffe nga Wakiso Giants tulowooza nti okulegatako kwa World Wizard Uganda kaongezeka leero kigenda kugenda mu maaso nga sitepu y'amaanyi okulaba nti kirabu esobola okubeera successful. Wakiso Giants egenda kugulawo olutabaalo lwayo mu liigi eno olunaku olw'enkya ng'ettunkane Police FC era omutendesi Douglas Bamuya n'agamba omupiira guno bagwetegekedde bulungi. Tumanyi omupiira tegenda kuba mwangu kuba naddala Police yennyini season ewedde nga ttiimu tetukoze bulungi nga tusamba Police, naye nga tumanyi nti ffe enteekateeka yaffe gye twesigamyeko n'okubeera nga tumanyi nti tusobola okubeera ng'ate kati tusobola okunoonya obuwanguzi. Uganda Premier League eya sizoni eno ejiddwako akawuwo olunaku olwaleero n'omupiira wakati wa Kesis AFC ng'ekyalidde Bright Stars mu maka gaayo aga Kavumba Recreation Grounds era gugenze okukomekerezebwa nga Kesis AFC guwangudde goolo 2-1.